Atemotunu punge chali mukungubaga olw'okufa kw'omukulu Simon Toolit atemotu eyesimba osaidiza wali Omoro County ate kyaddaki ebipya ebizuse biraga nti munnaku bbiri emabega bali bamutwala mu ddwaliro atemotu gye yafiiridde naye nga kigambibwa okuba nti ono naye yabaddemu obutwa obwali bwamukubwamu ku PROJOURN Media songa ziba za mawulire era nga bulijjo nkujjukiza Haji Mukisa eyewaayo okubanga akwata ku nsonga zo zonna eziba ziganye era nga musindikire ka WhatsApp message ate mwatu omunnyonnyolemu ajja kuba akwanukula gwali e Jordan gwali e Qatar gwali mu Oman Saudi Arabia na yonna gye musinziira tubagamba mwebale ate kuba ku mukutu naye nga ensonga zeyongedde okwata wansi ne waggulu mu nkambi eya NUP ensonga z'okufa kwa Simon Toolit musajja oyo tujjukira wano atumukubira campaign saidiza wali mu Omoro County okubanga yadda mweche chifo oluvanyuma lw'okufa kwa mukulu Jacob Olanya era mu mbeera eyo omukulu ono Toolit atumatu ebyazuse biraga nti bamudusa mu ddwaliro ennaku nga bbiri emabega era olwamutusa mu ddwaliro abasawo ne bakola buli ekisoboka naye ate kigambibwa okuba nti bamuzuulamu strange chemical mu lubuto era nga naye nga bulijjo webabyogera da kila bikati ye baluddewo kumuddusa saidi za wali e Nairobi ku Aga Khan Hospital okusobola kubanga atemwa tubamuwa obujjanjabi obw'omugundu obwaddaladdala yo boba akizudde leeti atenga omukulu Bambi asobodde okubanga ate agenda naye mawulire gannaku nnyo bingi atemwa tu bangi ababuli obutwa bangi abazze babulya ate era bangi ababulya naye ekikulu kya kubanga buli lukya okeera n'osaba Katonda kuwe obukumi kubanga ensi gye tulimu matu abasajja bakambwe abasajja tebasaaga bayinza obutakuba masasi naye ne bakuwa kali kanywe okawulire naye nga PROJOURN Media tuwe ndowooza yo likinga commentinga era osubscribinga.